Ige Bera Kasujja Saidi tubane mukadde waffe Sheikh Kasim Kiyingi nga atunyonnyola ensonga ez'enjawulo. Muneegatteko Sheikh waffe yamaze okutweyungako ku Salaamu TV tumwanirize. Sheikh, salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Kiyingi nga tumalako wiiki yaffe gye tumalako tulina ebikangabwa bingi. Naye ekikangabwa kye tuyinza okwogerako ekikyali fresh kwe kufa kwa mukadde waffe Sheikh waffe imaamu waffe Sheikh Nuhu Hamza Bate oyo Allah subhanahu wa ta'ala gwe yajjuludde olunaku lw'eggulo, olunaku olw'okutaano ne tumuziika olunaku lw'eggulo olw'omukaaga. Sheikh Kiyingi kiba kya bulyazaamaanya ono gwe njogerako nze aba musomesa wange yansomesa mu mwaka gwa 1991 nali nyingira Bilali hadisi zensobola okusomesa no zemmanyiiko. Sheikh yansomesa hadisi mu Bilali nga nyingira Bilali omwaka 1991. Sheikh tubadde naye mu mbeera efaanana bwetyo ng'akola emirimu gya ddaawa. Gwe simanyi nnyo Sheikh Nuhu Muzaata Bate omumanyi kyenkana ki, omumanyiiko ki? Badde njagala Sheikh tutambule n'ensonga eyo mu ddakiika zaffe zino ezisooka tunnyonnyole oba otunnyonnyole biki byojjukira ku Sheikh Nuhu Hamza Bate Muzaata. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran daiman ila yawmiddin. Abatulaba abalungi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kyensooka nakyo tuwagiza ab'enju ya Sheikh kutwaliza awamu n'abasiraamu bonna, ate nange neekubagiza okubagiza olw'enjawulo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kitegeeza nti okubaawo kwaffe tubaawo lwa Allah nakwagala kwe nakusalawo kwe, era eyatutonda n'atuteeka mu nsi eno si ffe twetonda, era twalabira bulabizaawo nga tukoze eki nga tuzze teri yali amanyi nti bwakujja. Awamu n'ekyo yatutonda n'okwagala kwe yasalawo essaawa n'etuuka n'atutwala wa inna ilaihi raji'un, era gyali gye tujja kukola ki, gitulaga oyagala tuyagala. Ekibi ekiri mu kufa nga toli mu bantu abasiimiddwa Allah subhanahu wa ta'ala kibi nnyo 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 nnyo, naye bw'oba osiimiddwa toba na buzibu mu kufa. Omanya ddi? Naam, manya ddi? Al-mu'min la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah. Hina kulongoosa ukasolongoosa okusiiba osiiba oli musiraamu weewaza shiriki ahsinu dhann, tuba n'essuubi nti alhamdulillah. Ekyokubiri, kufa kyandibadde kibi nnyo singa teri kuzuukira. ng'omuntu bw'afa biba biwedde. Naye bakakasa nti essuubi si ttono wabula essuubi 100 ku 100 nti ababa batufuddeko naffe ffennyini bwe tunaaba tufudde tujja kusinkana. Sheikh Muzaata abadde mukwano gwa gundi basinkane lunaku lw'enkomerero. Ate mubanga mwenna mufudde muli basiraamu, Allahu akbar, mugenda kusinkana fil jannati al-firdaus mujjana. Kyeŋŋamba abasiraamu, Allahumma ajirna fi musibatina wa khulufna khairan minha, tuyambe mu buzibu bwe tuguddemu ate
atuwe ekisinga obulungi omutawaana gwaffe mu butawaana bwaffe. Ekisinga obulungi eyinza okuba empeera, ekisinga obulungi ayinza okutuddizaawo muzaata omulala amusinga, wadhalika ala llahi yasir. Gweoyinza okubula badal lahi abdal, mungu yayina bangi. Olwekyo tetuggwamu ssuubi abasiraamu ti abadde ayogerera obusiraamu badde asomesa obusiraamu. Simanyi mu Uganda munansonyiwa muto gy'amanyi enkuba gyetonya abadde asomesanga n'abuulirira ako alingaani muzaata ekigambo nekiyingira mu mutima gw'omutundu ekiwulira awuliriza abantu tebamwagala. Zino semina ezibadde zikolebwa, nalabako semina emu eza muwadanku nnyingi, tera okuteekayo semina ku nkomero y'omwezi y'omwaka lawyer MP2B inshaallah. Mungu amutaase. Naye nagenda okusomesa nga Seeka Muzaata yasomesanga ensi yonna ekoze eki ekuŋŋaana ekuwuliriza Sheikh Muzaata. Emabega awo mwalaba nga gy'anaasaaza abantu bonna gye bakola ki gye baggwera. Kitegeeza nti ekigambo kyavanga ku ki ku mutima. Mungu n'amwanukula. Ekiva ku mutima kiyingira ku mutima, ekitava ku mutima tekikola ki. Omuntu ne wayogera nga kyenvudde ku mutima n'abantu kibayingira, n'abantu bakitwala ku mutima. Ne buli woyogera ngo byayiri biva wano mutima tebiriiko, abantu tebakufaako. Sheikh Muzaata adde ayogera ddala ekintu nga kiva ddala ku mutima gwe. Mungu n'amwagaza abantu n'emitima ne gijja. Y'omu ku basomeseza ebbanga lyonna lyasomeseza nga tasasulwa musaala. Aga nti asomesa lillah. Akukadde mu Sheikh. Sheikh Muzaata yabadde yakoze atya? Asomeseza ebbanga nga si bwa musaala. Mu masomero mu mizikiti? Mu masomero. Nga nti mpaayo hisswa 2-3 yewe gye nasomesa nkole ki? Abuza amafuta ge ebiseera abiwaddeyo naye ng'ali ku bwereere. Abo batono. Ekyokusatu eddiini yakola ki? Abadde ajaga ng'emuluma. Era ebyo byemulaba byabadde ayogera byemuwulira tabyogera asanyusa muntu. Sheikh ebigambo ebigambo Sheikh Muzaata ng'engeri gy'abadde ajjayo ensonga ze. Sheikh nga tolina bugumu na kulumirirwa obadde tobyogera nga ebimu bigenda mu banene ebirala bigenda mu bantu gw'oyinza okulowooza nti buli muntu yanditidde okukyogera ekyo ng'avaayo n'akyogera oba ki ekintuukako nze sifudde ekyo. Bulumi bwa ddiini bwa busiraamu. Nze twasinkana naye nga nsoma Madiina n'ensomesa. Okuva lwe nasomesa nanjagala nnyo Hamza. Sheikh Muzaata yanjagala nnyo era masha Allah tewabadde obuzibu wakati wange naye kyatukosezza nnyo ffe ng'obusiraamu ng'abasiraamu n'abawalimu. Lwe twali tugenda okutuula naye okwekalakaasa kwaliwo ddi bakuba tiyagaasa omungi sisinga 3 awo emabega 3 naye ku olwo nnyini Sheikh Bukenya yankubira essimu n'akubira ne bamasheekhe abawerako ba Sheikh Isa Kakembo ba Sheikh ba Sheikh Abdul Karim Mugendera na basheekhe abalala ne mugakubira ne Dr. Ibrahim Mugerwa tusinkane ku Masjid Sidi kati bwankubira ne mugaa nti naye ffe bwe tunaatuula mu lukiiko olwo nga ngenda nayise Seeka Muzaata tubeeko ne bye twogera ku nsonga z'obusiraamu ez'okukaafuwaza abantu ne mugaa nti tekijja kumala naye n'abavubuka salafiyun
tubateekemu nabo okubira sheekh gundi ne gundi tusinkane tudisikasinge ku nsonga eyo umma efune ekituufu umma efune ekifaananyi kwega tuveeyo nga ffe ate list tutandike okulaga abantu kino kyekyandibadde kikolebwa era sheekh Muzaata ye yali ne sheekh Bukenya bebaali abasaale mu nsonga eyo abasaale mu nsonga eyo ku lunaku olwo nenva ku biraali Kakiri nga nze mu kibuga kuteesa ku nsonga ezo n'okudisikasinga abamanyi bazoogerako ki okaafuwaza abantu mata yukaffaru mukaafuwaza ddi oby obuli mu kaafuwaza tafsiqi kulamula ku gundi nti fasiqi tabdiri kulamula ku muntu nti mubtadi'u nasangawo sheekh Bukenya ne sheekh Miradi naye ng'ate bo batuuse dda byo batuuse dda nga kikaaye kiri mu kibuga kwekalakaasa tiyagaasi awulira sebe ne tukubira sheekh Muzaata Bukenya n'amukubira n'amugamba nti sisobodde sirina wempita bwayi sirina bwempita batuukako naye tunakikola olulala naffe ng'embeera gye tulimu mulimu kutya abatuuse dda mu Sheekh Bukenya yavaawo yadda ku kitanda olwa amasasi agaavuga okuva mu kibuga onoonye woolaga ku lunaku olwo lwali luzibu programu neefa ne tugala tunaagitegeka olulala tewayiseewo weeks 2-3 sheekhe n'akola ki Mungu n'amujulula bwatyo Allah yakoze ki naye ng'ebyo byonna lwaki atuula yandibanyomye ntuula nekyabo ne naasalawo ajje olw'eddiini mutwangaze ensonga ezo tukega tukubaganye ebirowoozo ekigambo kinene wano e Uganda ate kizibu ekyokugatta obusiraamu ekisinga nam okuleeta obuzibu mu kugatta obusiraamu mu Uganda eziri ng'ensonga 3 ensonga esooka eddiini abamu esukka ekkomo mukujagala ennyo iyakum walghuluw walghuluwa fa innama ahlaka alladhina min qablikum alghuluw bitegeeza ki temusukkanga kkomo okusukka ekkomo kyeki mu ddiini kyeki okola obusiraamu bwagala kintu kiriki wakati adamu taaddi hududu sharia kyeyateekawo butakisukka sekakuteekategeeza nti swala 5 nze nsala 7 ekyo naye eyinza okuba kuloofu okusukka siraamu bulina kye bwasengeka gwe noga nti anze okusinza ku imaani gyenda balina okusukkaawo kati abantu kwe bayitirira nyinza okyogera ate naye ne bankafuwaza kyekizibu tebajja kukafuwaza bwe kiyitawo n'osukka we kyalikomye nobeera mukambwe mukyo guluwo mukambwe abamanyi baali baginnyonnyola nawandiika ekitabo kiramba wasatiyatul islam nennyonnyola ku guluwo ebigambo bya Ibn Qayyim n'ebya Ibn Hajar n'ebirala naye nga mu kubifunza biraga nti amateeka ga Allah gakole okusinzi mulimu ayina we yagakomyanga wayagala gakome Mungu kyokka gwe oyinza okukola ki ogasukkamu okuyitawo otuwayo ekyokulabirako yatulagira okusiiba naye ate gwe oyinza okwagala osiibe ennyo nova kuyalagira kuno noga nti omwaka gwonna nja kusiiba busiibi eyebaguluwo onfunamu temuli kufunamu osusekomo enkomerero kola ki kulemererwa kati waliwo abalina guluwu bwejja okukafuwaza ne kutandika
atakoze kino ya nga gwolaba olina wotuuse neddaali otuuseeko kati buli atalituuseeko abeera wa wansi olwaguluwo atakoze kino mwononefu atali bwati mukafiiri ayogera bwati mukafiiri wahakadha naye nga ate guluwo eva ku butamanya buki busiraamu oba okusuubira nti obumanyi naye nga ng'obumanyi kitono era ekyo kyekivaako ne tazikiya okwetukuza noga nti okwerongooza ffe ahluljanna ffe ab'omujjana ffe tuli abalongo ffe tuli ku sunna abali ku sunna ffe bwe tuti nam ekirala nga kivaako okwawula basiraamu nam ghuluwu tugyogeddeko ghuluwu fi ddiini ekikomo kyayo kyennyini obutamanya busiraamu muntu butamanya nabigendererwa byaki bwa bintu ebyo bya busiraamu kuba obusiraamu mu kuteeka amateeka bulina ekigendererwa kati buli tutamanya busiraamu oba ne tubutegeera bubi tujja kukola ki tujja kusukka tujja kwawukana naye ngaekikuleese butamanya waliwo ensonga ezitaawula wano busiraamu nazikoonako wano abantu ne bavuunula nsi nagaa nti uganda eyawula mu basiraamu kutwawula nti nebakivunula nti yagambye tibida ntuufu zo tewali bida mu uganda tewali bida ekola ki eyawula ekirala ensonga ezimu yakubalu lijitihaad abantu okunoonyereza kino nolaba kino nam naye olwokuba nti ijitihaad kitegeeza nti ono naalaba bwati ono naalaba bwati okusinza mu kunoonyereza kukumanya kunokunoonyereza naye zo wano zitwawula nze bwemba gwonoonyereza nange noonyereza gwaki ekyange okirabanga ekifuuwo nti era kiziva ku ekyo ekyokusatu adamu idharin mukhalif ffe buli atwawukanako tumutwala nti mubi mwononefu mubi buli atakkiririza mu ndowooza anjawukanako nti aba mubi ekirala tulina qaida embi idha lam takun mai fa anta alayya egamba eti eyo bw'otaba wange kitegeeza oli mulabe wange otakkiriza bye ŋŋamba ekirala duniya ekoze eki etumazeewo ekirala talabu riasa okwagala obuki obukulembeze eddiini nayo eduniya eyingira mu ddiini allahu akbar teri kiridde eddiini z'abantu nga ki duniya eddiini nefuuka obusobozi sekyokka eyinza okufuuka masudaru riziki ngaomuntu mwafunira mwaliira omuntu nakulembeza eduniya ku ddiini zuyina linnaasi hubbu shahawati min annisai walbanin kati abantu eddiini qillatu ddiini fi qulubina eddiini ntono muki mu mitima oba omuntu omusomera hadithi n'omusomera aya n'omusomera ebigambo byabamanyira n'akola ki n'agaana naba sami'na waswayina tuwulidde tukoze eki tetujja bikola tujeemye kati kibeere kyakiga eri abakulembedde abatugenzeeko n'abasigaddewo ensi tetugenda girekawo oyagala toyagala ekyo kimu ekyokubiri tufube nnyo okugatta obuki obusiraamu naye nalabye kufa kwa sheekh alhamdulillah sheekh ebiwayo ebisinga byabaddewo tokukwegatta obusiraamu kwe bugamba wasulu khairu okutabagana twegattira bakubiriza okutabagana وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهم فقاتلوا التي تفيء حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما والصلح خير mulwanyise ekibiina ekimu ekigaanye okulongoosa obusiraamu bubeere bumu kati bwe tunaamanya twawukanye ebbanga ddene mu nsonga ezitaliimu obuntu butonotono oyinzaga nti yanyoomye naye si kunyooma abasiraamu
tufube tutegeere bwe tunaategeera buli ekyawula mu busiraamu n'okutwawulamu ebibiina 73 nabbi byeyogera era nze bye nagamba nti agudde mu nzikiriza emu ku nzikiriza y'ebyo okusinziira ku bigambo by'abamutakaddimuun nga mwemuli Ibn Taymiya mwemuli Shaatibi fil I'tisaam gwe tuyita Mubtadi' avudde ku njigiriza naye buli lwetutegeera obubi obusiraamu twawukana buli lwetutegeera obulungi tujja kukola ki kuba abaswahaba bategeera nnyo okwawukana mu bo kwali kutono bategeera eddiini naye ffe tulowooza nti tulina digiri tubusomye olwokuba tutegeera katono tujja kusigala nga tukola ki twawukana anti sheekh mu nsonga eyo nga tunaatera ogimaliriza mu Uganda wano twabulwawo olukiiko lw'abamanyi oluyinza okutuula nga abamanyi mwegasse nambako ensonga ze mutunyonnyola bano abantu amatanansi ababulijjo tetulina kati buli oba ayimirira wayimiridde nayogera ensonga ye bw'aba Sheikh Kiyingi gwakkirizaamu nze Sheikh Kiyingi kyayogera siddamu nze gundi kyagamba kyaga kumanya bya mulala ekyo mu Uganda tuli kituukako kyemwali mutandise kasita ndifuuka mufuti wa Uganda inshaallah kigambye ekyo kubanga egyo gyonna mirimu gya mukulembeze waki wa busiraamu dokita ngambako nti abakulembeze baffe ba administrator kati obuzibu bw'obusiraamu bwonna mu Uganda yonna bukulembeze tetulina bunafu bajja kugamba njize naye obukulembeze buba tebukola gweobuwa hukumu kyobulamula otya tebukola kyebuteekeddwa kukola tebukola kyebuteekeddwa kukola sabe Allah subhanahu wa ta'ala kikangezeeko kunnyonnyola obukulembeze olina okupulaningira obusiraamu tukoze tutya okugatta obusiraamu tukoze tutya okukulaakulanya obusiraamu tukoze tutya okufunira abasiraamu emirimu tuyambye tutya badduaati tuzimbye tutya amasomero tuzimbye tutya emizikiti tuzimbye tutya tukoze twetabye tutya mu byobufuzi ng'abasiraamu tufunye sikaala meka ng'abasiraamu ziyambe obusiraamu awulira ebyobulamu tuyimiridde tutya ng'abasiraamu kyovudde nkugamba nti Kasimu bw'aliyingira ku ntebe n'abaganya mufuti awo tulifunamu bwejja kufunamu oba nfaanana naye ate ekibi abantu baba n'endowooza bwetyo bwe batuuka ebinnemutuuka tebikyuka almuhimu ekikulu kya byonna tusabire Allah umma y'obusiraamu tusabe Allah umma y'obusiraamu agitebenkeze agikulaakulanye atereeze enniya zaffe eduniya tuleme gyagala nnyo n'ebitiibwa Hassan eyali Hassan nabbi gwe yayita Sayyid kyo kinyambeko okuba nkwesiga mu lulimi boss lwaki yamuyita Sayyid Hassan muzukulu we yagaa nti nsuubira Allah inna ibni hadha sayyid era nsuubira mwana wange oyo wakitiibwa muzukulu era nsuubira Allah ajja kutabaganya naye wakati b'ebibinja bibiri eby'obusiraamu ebikayanagana naye yagaa nti bwe kuba kwawula mu umma ya busiraamu ku lwange entebe njirese Muawiya gwe akulira abasiraamu omwaka ogwo gwayitibwa amul jamaa abasiraamu ne beegatta ku khalifa atya omu era tulina kwegattira ku khalifa omu naye abantu bateekawo obusonga nabuyita busonga twegattira ku ki abo bamubutadde tetwegatta nabo naye ate nga kino kankyogere mukiwulirize nnyo abasiraamu oyinza okugaa nti abo bamubutadde ate nga naawe abalala basobola okuyita mubutadde
nawe wano ekyokulabirako abasiraamu mukyetegereze oli bw'ava ku bukulembeze ekyo nkiddamu n'ateekawo obukulembeze obulala obuyina abakulembeze obuyina tanziimu obuyina baya kwekola ki okuwa obweyamu okuweerera nti nze omukulembeze wange mu busiraamu yegundi eba khuruji kwawukana ku bukulembeze soma ekitabo bakiyita usul itiqadi ahli sunnati wal jamaa yayogera ebigambo bino lalakai kinene kyekisinga obunendooza kiweza ejjuza omusanvu ekyakakasibwa naga nti ava mu kugondera omukulembeze ava mu kugondera omukulembeze man kharaja an aljamaa ava ku jamaa kw'obusiraamu n'atagondera abakulembeze wa kharaja an ta'atihim n'atabagondera naam fahuwa mubtadi'un dhalun bintu bibiri fahuwa mubtadi'un abeera muzuuzi dhalun ate omubuze era ebida eri kwawukana ku usul min usuli ahli as-sunnati wal jamaa Sheikh ekintu ekyo kigazi tujja kulaba omukulembeze yandividdwako addi era tumwegattako ddi saawa eno tukole tugatte obusiraamu tugezeeko tuleme kwekwasa nsongasonga maslahatu ma takrahunahu fi ljamaa khayrun mimma tuhibbunahu fi likhtilaf ekyo kigambo kya ibn masud kyemutamwa mu jamaa nti ebwe negatta ne sheekhe mubajja ala sabili lmithal sino sijja kifuna khayrun ekyo kyotamwa kyekisinga obulungi okusinga ekyo kyoyagala mukukola ki mukwawukana omulabe waffe atayagala busiraamu gwe simanyi nange olwaleero ayinza okutukkiriza anaatukkiriza asobola okukkiriza obusiraamu okubeera wamu namanga g'obusiraamu ogalaba bwe geetemaatemaawo abantu baagala nnyo okukolera ku sunna bwe banaategeera nti ava ku mukulembeze mu butadiru bajja kuddayo ava ku mukulembeze asi lillahi wali rasul ajemeddeko allah naki ajja kuddayo bw'anaawulira nti okuva ku bukulembeze aljamaatu rahma wa furqatu adhab okwegatta kwewali rahma emirembe n'okusaasira kwa allah ate okwawukana kibonerezo ajja kuddayo yegatte bw'anaawulira nti kyotamwa mu kwegatta kyekisinga obulungi nam kubanga nabbi radiya li ummatihi yasiimira ekibiina kye ibn masudi kyeyakisiimira kiki yakisiimira alkhilaafu shar okwawukana kubi sheikh alhamdulillah saba allah subhanahu wa ta'ala asaasira obusiraamu n'abasiraamu mu nsi yonna ko obusiraamu yonna gye buli bwe butyo sheikh Kasimu Kiyinga tuli ku kukungubaga n'okukubagiza eggwanga okufa kwa sheikh gwe twakaziika kati olunaku lweggulo sheikh nuhu muzaata bate sheikh okufa kw'abamanyi twakaziika dr Kalisa mwezi gumu nga nnya dr Kalisa lwe yafa nga nnya sheikh muzaata afudde ne bamashekhe bangi abafudde okufa kw'abamanyi kitegeeza ki mu kaseera akokumukumu mwaka gumu bamashekhe nga 10 tubaziise kitegeeza singa omusiraamu afunemu ki nga tuli mu nnaku eno okufa kwennyini ibtila kuba kugezesa mungu okufa kw'aba sheikh kuba kugezesa ffe abasiraamu mungu atugezesa tunaakola ki nga bafudde ekyo kimu ekyokubiri kabonero mu bubonero bw'enkomerero okufa kw'abaseega kiyama abamanyi bajja yurfau lilm bikabdu lulama erimu ejjakukola ki wayakthuru ljahal oba wayafshu ljahal obutamanya busaasaani bashekhe baveewo bavuddewo tufune ebirungi tufune bakanyufu mu abalina irimu abeesigamibwako bwobuuzanga ddala ogakasa nti ekintu kyagenda okunzira mukyo nam kati obutamanya buli lwe busaasaana kitegeeza nti n'okwonoona kujja kukola ki kujja kweyongera teri agambako
tekibanga era kibonereza eri abantu okufa kw'abamanyi. Ekyokusatu ya hadithi ya Abdullah ibn Amr al-Asi, inna Allah la yaqbidu al-ilma intizaa yantazi'u min suduri rijal. Katonda eri mutajijjaawo tumuntu awadde omumanya akeera ekyanga jahid agimusise mu kifuba, walakin yaqbidu al-ilm biqabdi al-ulama. Nakutta bamaseeka bamanyi baseeka bajja bajjulula najjawo irimu hatta idha lam yubqi aliman Allah nga talese omumanyi ittakhadha an-nasu ruasa juhala. Omwo mulimu okutwewazisa okuteekwawo abakulembeze abatamanyi abanafu mu irimu tebalina. Naye tunuulira enkola ya wano, batunuulira sifa ya muntu. Ofaanana otya, kifaanana ekanzu gy'oyambadde efaanana etya, nga gwe bakuwa obukulembeze. Oyo mufuti, oyo mufuti, oyo sheekhe. Twafunye ebbaluwa bala eyakiirwa, buli omu awa fatwa, buli omu alamula ku busiraamu owa P7 n'omusiraamu omupya. Tetulina bantu wafatu waffe tukole tetulina bantu batulanga ng'ekintu kye mwali mugenda tukolera. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala mu abasigaddewo, Mungu abawa obusobozi, abawa amaanyi. Ensonga newankubadde Sheikh Muzata yabavuddemu, ensonga eyo mugende nayo kubanga nnyingi esaasaanye kantu katono nnyo. Omuntu ng'alamula munne, oyo mukafiiri, oyo akola bw'ati, n'okusala tetujja mumusaalira, ne pate ne tuzikola ng'afudde. Saba Allah subhanahu wa ta'ala amaanyi ago n'ekiwozo kye mwali mulina kibeere nga kigenda mu maaso, musobole okutuleetera ekintu ekinaatugasa mu mitima gyaffe n'okututebenkeza. Sheikh Kasim tugenda kuwummulamu katono, yakatweyungako, tuli mu program Buuza Oyige, tubeera ne mukadde waffe Sheikh Kasim Kiyingi nga tunnyonnyola ensonga ez'enjawulo. Tugenda kuwummulamu katono, program ekyagenda mu maaso, temuvaawo. Eno ye Salam TV. Boldman Sanitation Solutions. Abazimba system gye bayita biodigester septic tank. Ng'eno esengejja obucaafu mu septic tank n'owona akasu. Tebaginywamu, etwala ekifo kitono, ogizimba omulundi gumu, ate nga naawe ali mu kifo ekirimu amazzi ekuyambira ddala. Ow'amaka, apartments, obutale, amasomero, amalwaliro, amakolero n'ebifo ebirala tosuula step. Lino ly'eddagala eritaasa septic tankayo okugoba abagenyi. Tukubire ku nooti 772 53 59 13 oba nooti 752 53 59 13 oba nooti 7 nooti 2 22 82 81. Boldman Sanitation Solutions. We provide and people appreciate. Purify your wealth by paying Zakat and giving back to the needy. With OG Money app, it's now made easy. Download the OG Money app, open and select the service icon. Scroll down and select Salam Charity from the list of OG Money services. If you are a salary earner, select Zakat Salary. Fill in your mobile money number, then your salary and monthly allowance if any. Tap Calculate Zakat to find out if you are eligible or how much to pay per year. If you're ready to pay, proceed by filling in the amount. Select your payment option from the drop-down list. Select Next to complete your Zakat. Select Next to complete your payment. Download the OG Money app on Apple Store or Play Store. You can also pay through www.salamcharity.ug. OG Money app, the smart payment experience. Avoid touching your eyes, nose, or mouth. Stay home when you are sick. Disinfect doorknobs, switches, handles, computers, telephones, bedside tables, bathroom sinks, toilets, counters, toys, and other surfaces that are commonly touched around the home or workplace. Omuwagizi wa KCCA FC bino bibyo manya ebifa ku ttiimu yo byonna
musambi ki gwe mwagala okukansa ataanya afuluma yaani mulwadde tukutuusa munda okukulaga by'otagenda kusanga walala wonna omanye ekibeera mu kasenge nga ttiimu yegenda kusamba tosiwa emboozi z'akafubo n'abazannyi ba ttiimu yo nga babotola ebyama buli wiiki omutendesi ne kapiteeni wo bagenda kwogerako gy'oli ate nga naawe omuwagizi eddoboozi lyo lyakuwulirwa yemmenye kindeke ki funa amawulire agakwata ku KCCA FC gonna buli ku sande ssaawa 4 ez'ekiro ku Sanyuka TV wokka. Sanyuka TV olutimbero lw'ebyemizannyo n'ebisanyusa. Are you looking for a delivery or a ride? MacBorder is here to make your life easier. Simply get to your smartphone, go to your Google Play Store app, search for the MacBorder app in your search bar, download the app, fill in the details to get registered both as a user and get to enjoy our services and benefits from MacBorder. We are just a click away from your pick. Are you a border rider? Are you seeking for a border? We bring you MacBorder Driver app with awesome benefits. Simply get your smartphone, go to your Google Play Store app, search for MacBorder Driver app in the search bar, download the app, fill in the details to get registered as a rider. You will receive a code which authorizes your account. For more inquiries, call us on +256 759 804 100 or +256 770 388 860 or send an email to care@macborder.com. We are located at Plot 5, Valley Cave, Ntinda, opposite Eliana Hotel. Eno ye Salam TV. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukulisizaayo nnyo mu kuwummulamu okwo eyakatweyungako program Buuza Oyige. Tubeera ne mukadde waffe Sheikh Kasim Kiyingi, Mbeera Kasujja Saidi. Kyaki nti tugendedde mu kuwummula. Tukyalina ennaku n'okutya abamanyi batugenda ku mwaka gwa nnaku kyekimu era mwaka Sheikh Abdul Hakim gwe yafa Abdul Karim kyali kizibu eri umma. Abdul Karim Sentamu ne Sheikh Abdul Hakim balabika baafa mwaka gwe gumu era ebbanga teryali mu mwaka gumu bamasheikha abaimani. Abdul Karim yafiira nani? Abdul Hakim nowe Busoga dokita ayo tatukwatako nnyo. Okay. Shii naam oyo yali mushia yayawula mu busiraamu ekirala abashiya balina aqida ekontana naki ne aqida yaki n'obusiraamu. Okufa kw'abasheekhe enkomerero alama kabonero ka nkomerero ddibu eri umma naye kiba kitegeeza nti saawa eno twerwaneko tusomese bamasheekhe abawerako tubatendeke naam abakulembeze bateekewo enkola etereeza obuki obusiraamu n'obukulaakulanye. Alhamdulillah. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala bakadde baffe abo bajjuludde bamasheekhe baffe, saba Allah subhanahu wa ta'ala abasaasire abawe ebyo bakulembeza ebirungi mu bulamu bwabwe, abasonyiwe ebyo ebyabasobako nga abantu ne bakadde baffe bangi bamasheekhe abakyasigaddewo, basajja bakulu bagonvugonvu. Saba Allah subhanahu wa ta'ala abasheekhe abo abakwatiridde obusiraamu ebbanga lyonna Mungu abasuuse nabo ekyo sebo nja kunzikiriza. Sheekhe wange yafiirwa kitaawe Sheikh Ismail Mugomba. Allah atusaasirire mukadde we Sheikh Muhammad Serunjoje ne Sheikh Muhammad Serunjoje yafa ne headmaster wa eri ewaffe Bugerere namulabye Namagabi bonna Allah abasonyiwe. Naam Allah abasaasire abawe ebyo bibasaana nawe disitulikiti bembalala naye Allah yamujjulula atunda naye amusaasire okufa kuyitiridde. Nabadde mu kuziika awo nenkawulira nempulira abantu nga bogera Dr. Kaliisa mu kumuziika olunaku olw'enkuba yatonnya nnyingi nnyo
Sheikh Muzaata enkuba yatonye nnyingi nnyo era nkumuziika awo enkuba ng'etonyerera bamasheekha abamu n'aba yagenza okuwulira olinga nti enkuba eno erina eraga nti abantu bano babadde balina baraka. Kintu ekyo kiri kitya enkuba bw'etonya enkuba baraka nzikiriza z'abantu ba bulijjo naye mirimu gya muntu gyakola kyekikulu enkuba etonye oba tetonye emirundi gye kasa giba mirungi Mungu amusasula inshallah. Tukulangiza Sheikh Kasim Kiyingi olw'ebigambo ebyosoose okutunnyonnyola mu ddakiika zaffe zino ezisooka. Ndowooza tugende butereevu mu bibuuzo by'abalabi baffe bangi batulaba mu puroguramu eno okuva Dubai, okuva Qatar, okuva Saudi Arabia, okuva Germany, okuva London n'ebitundu by'ensi ebyenjawulo. Ono Aisha Nakalema abuuza assalamu alaikum warahmatullah. Tweyanzizza basomesa baffe tusiima byonna tusaba ow'ekitiibwa Allah abaweemu obulungi. Ekibuuzo kigamba nti Aisha agamba nti nawoowebwa nga ndi lubuto era nzaddewo abaana 4 wabula obuzibu bamasheekha abamu bagamba nti tebawoowa mukazi wa lubuto. Sheekhe nkole ntya? Abaana bange balamulwa batya era nabo ba kikazi oba baana ba mukazi bonna kuba eyasooka bamuwa lubuto kati okuba kwali kufu bano bonna si baana ba mukazi tebaweebwa kitaabwe. abaana abo ozadde oluvannyuma lw'okuwoowa baana bo era baana ba musajja era bamusikira naye akola ki? Abasikira kubanga ekisooka obusiraamu bulina bwe bulamula okusinziira ku nzikiriza y'oyo kyakkiririzaamu. Ki kyentegeeza nti nga gwe buyinza okukulamulako nti kiri haramu ku mulala tekirina ttabu kuba ye kyamanyi era kyakola ki? Kyakakasa. Ati naye mwannyinaze we baakuwoowera wali okakasa nti okuwoowa okwo kutuufu. Bw'oba wali okakasa nti kutuufu kitegeeza era kwali kuki? Kwali kutuufu era tekwetaagisa kukola ki? Kuddamu. Ekyokubiri kyekyokuwoowa olubuto. Abaffe kukkirizibwa oba tekukkirizibwa? Naam, ensonga eyo abamanyi bagyawukanamu. Kati ensonga eba bagyawukanamu tebagyegattako, tetuyinza kusinziira ku eyo ne tulamula nti akikoze okuwoowa kuki? Kufudde. Kubanga ekyo tukiramula ku nsonga gye beegattako abamanyi. Ekisembayo ku nsonga eyo owoolubuto yenna olubuto olwo amadhehebu ga Shaafi gagamba nti awoowebwa mutulaka okutula amakulu amuwooye yeyalumuwa oba si yakola ki? Si yeyalumuwa. Kubanga naga nti la hurma, olubuto olw'obwenzi terulina kitiibwa kyonna era liwaddembe okuzannya naye okubeera naye mu nsonga zaki? Kuba luli terulina kitiibwa kyonna. Lulwo si lulwo. Ye Abu Hanifa n'akugamba nti owoolubuto awoowebwa yakola ki? Nannyinirwo. Ate bw'aba si nnyiniddwo niko etuuka naye agumiikiriza n'amala okukola ki? Lwalizaala kuba olw'okutya okufukirira ennimiro etali ki? Ye Ahmad aba ne Malik be bagaa nti tekikkirizibwa. Kati ensonga erimu enjawukana.
abamu bagamba awoowebwa abamu bagamba tawoowebwa kati gwe bw'oba wakikakasa nti okuwoowako kwali wagendera ku Shafi'i okuwoowa okwo kutuufu era abaana bo si ba bwenzi era tekyetaaga kuddamu kukola nika ndala yonna. Okay. Now, ono agamba salaamu alaikum seeka mbuuza kibuuzo kyono kye twali twakireka wiiki ejja omuganda waffe ono ne tumusuubiza nti kwe tujja okutandikira. Aga salaamu alaikum seeka mbuuza batugamba aya za Qur'ani tezikkirizibwa kutimbibwa lwaki mu mayumba gaffe lwaki mu mizikiti mwo baziteekamu nga bwe twogedde ku nsonga eri n'eno bw'eri ey'okutimba aya za Qur'ani abamanyi abambaga tekirina buzibu olw'okwagala Qur'ani ebeere mu nju n'okugizaakala n'okuba nti tewali bujulizi bukigaana ate alhalal ma ahallahu llahu wa rasuluhu walharam ma haramahu llahu wa rasuluhu. Halali yoyo Allah gweyakkiriza ate haram yoyo Allah gweyagaana. Kati engeri gye watali bujulizi nti nabbi yakigaana okutimba aya tekirina ttabu. Eyo ra'aya Ibn Baz rahmatullahi alayhi kyokka abamu ne batunuulira nniya lwaki otimba kubanga atimba litabarruku afune emikisa newabaawo atimba liziina muntu gwajjamba nti nyumba ya musiraamu eniya nnungi nemmotoka bateeka newabaawo atimba nam olw'ebigendererwa ebibi nabateeka akalaadi mu mmotoka jasi omuntu kubojja omanya nti oyo sahaba abamu ne batunuulira enniya abamu ne bakiyingiza ne mu bidaa naye nze sikiyingiza nnyo mu bidaa ne bagaa nti singa kyali kirungi abakulembera bandikikoze naye tebakikola naye kino layisa min babil ibada tetutimba kusinza tulyoke tugambe nti bidaa newakubadde nga abakyogera banene nnyo. Abamanyi abamu ne bagaa nti kiri makulu kitamwa butamwa naye ate bw'oba n'enniya embi tujagamba nti kireke ng'okugamba nti aya zino bwe ziba mu nju tebajja kunyingirira tezijja kufuna kino kino tekijja kubaawo ebyo tebiriiko bujulizi. Nze ndaba nti tekirina buzibu era kyekigambo kya Ibn Baz wallahu a'lam. Ojjako enniya bweba ki enniya erimu ibada enniya erimu ekirala nteddemu aya zino sifuna bizibu aya sizezigoba ki sizezigoba ebizibu wahakada. Ono abuuza asalaamu alaikum wewe tuweereza mbuuza eddiini eramula etya ku kuwummula amatu g'abaana abawala eddiini eramula etya ku kuwummula amatu g'abaana abawala era bitundu ki ebitawummulwa Hussein? Okuwummula amatu omwana omuwala kuba kwewunda zina okwewunda okwo obusiraamu tebwakugaana era ne ku mulembe gwa nabbi abakyala baali bawummulanga amatu bidalil nam bwe yakubiriza abakyala basaddaaka bajjanga buki nekesi ku matu gundi pini z'amatu kitegeeza nti gaaliko ki obutuli kati bagawummula batya n'okuwummula ennyindo n'omumwa ebyo byonna kusinziira ku kalica yammwe kikyegamba nti fe tuwummula wano n'olwekyo osaira n'okubuuza waliwo ensomesebwa yagamba nti akanyama ako akatuli ako bagenda kugamba omukyalo oyo akazzeewo baba bamanyira abaagaana ne bagaa nti kikiri mu kugondera sitaani nakukyusa butonde bwa Allah gwenzijukira Ibnul Jawzi naye sheekhe waffe Muhammad al-Mukhtar al-Shinqiti ahkamu al-jiraha at-tibbiya yagamba tekirina buzibu ekyo omukyalo okuwummula amatu n'aleeta n'obujulizi nti ku mulembe gwa nabbi kyaliwo kati kiki twagala oluvannyuma lw'ekyo ekyokubiri nam
okuwumula amatu tekuba kukyusa butonde bwa Allah wabula abakyala beetaaga eri okukola ki okwewunda eri babba baabwe. Ensonga eno gundi yagireeta ikhtilaafu erimu oba Ibn Muflih mu kitabo bakiyita al-Adab Shar'iyya yagyogerako n'abafiqi babyogerako n'olwekyo tekirina buzibu. Alhamdulillah. Yakatweyungako ne gutambula naye ku programu eno gy'osinziira osobola okuweza ekibuuzo kyo ku namba eno 0758 429161. Ekibuuzo ekyo ne kitutuukako Sheikh n'asobola okubeera nti akuddamu. Ono agamba nti assalamu alaikum Seeka, bathing janaba requires washing the whole body, but we ladies we have long hair. How should we do? Because we have to go to work ate enviiri tosobola zikavalinga nga mbisi. Okwanguyiriza ku ali ku TV ono abuuza nti obusiraamu butulagira okunaaba janaba nga tunaaba omubiri gwonna. Naye agamba naye bwe abakyala balina enviiri zaabwe empanvu baziteekamu ssente baziteekamu ebizigo. Kati agamba nti bayinza kukola batya okubeera nti ate obusiraamu bugamba omubiri gwonna ate enviiri ze zirina mpanvu yazitaddemu bw'anaazitobya ate alina okukeera ku makya agende ku mulimu ayinza okufunamu obuzibu. Teyabuuza obusiraamu ayinza kukola ate abakyala abafaananako bwe batyo. Abakyala tubawa amagezi bakole enviiri ezisoboka okukola ki ezannakyo ezisoboka okunaaba n'enkola etagaana mazzi kuyingira mu ki ku mubiri omubiri wa illa bw'aba takoze ekyo n'anaaba ko eno enviiri ze bazireka olwo aba tatukudde. Nabi hadisi weri egamba nti alekawo ekifo ky'akaviiri kamu nam nga tekatuuseeko mazzi agenda kukolebwa bw'ati mmulira mukulu bagenda mukola ki muvulungula mu muliro. Kitegeeza nti buli luviiri lwonna lutuukeko ki wabula omukyala yaweebwa olukusa okuziyiwamu obuyiyi nga zisibye tezisobola kuyingiramu ki mazzi liljanaba olwa janaba ng'abadde akoze eki azisibye bitutwa bwe babiyita ayiwemu buyiyi kasita akakasa nti gayingiddemu gatuuse ku mubiri kimumalira ne bw'aba tazisumuludde. Naye okugamba nti tazinaaba zijjira zijja kwonooneka ate okugenda ku mulimu ate ki ye kennyini ateekewo embeera emusobozesa okuba nti enviiri azinaaba zikala so sigamba nti akola ki azireka kubanga olwo talina swala ateekewo embeera akole puroguramu ebinaabisa bino binaabanga ku Saturday nga Sunday sigenda puroguramu agitaakala obizibu puroguramu abo bategedde nti bwenkola bwe nti awo mpitawo wasiyitawo nokugenda obugenzi nti kanzibikke onaabe nokole osigala okyalina janaba. Allahu akbar. Abakazi baagala enviiri era nkulu naye obusiraamu kwe kwewunda kwabwe naye alina okukakasa nti azikola ki azinaabamu n'omubiri gwonna agunaabe wahakadha. Ndoza muganda mwanyinaze ensonga eyo gy'olidde. Ono agamba nti is it allowed to marry a non-Muslim if she accepts Islam? Kikirizibwa omusajja okuwasa Maryama atali musiraamu olowooza Maryama singa aba amunnyonnyodde nakkiriza okusiramuka nti nja kusiramuka ogenda okusiramuka tugende kunika kuwasa atali musiraamu ngakkiriza okusiramuka. Aya ziri bbiri abantu bayinza okusuubira nti zikoonagana. wala tankihu mushrikati hatta yu'minna wala amatun mu'minatun khairu min mushrikatin walau ajabatukum. Temuwasaba mushrikati eyo ebuna buli ayitibwa mushirika agatta ku Allah omusamiza talina ddiini wa kitabo si wa kitabo
wabaawo aya esangibwa mu maida egamba nti walmuhsanatu min alladhina utu alkitaba min qablikum walmuhsanatu min almu'minat walmuhsanatu min alladhina utu alkitaba min qablikum mbakkiriza ebirungi olwaleero yali nabbi muhijja طعام الذين اوتوا الكتاب حل لكم طعام اهل الكتاب nayo nagitukiriza kankireke mu Luwarabu وطعامكم للطعام يامwe حل لهم ebakkiriziddwa n'aba nti walmuhsanat min almu'minat n'abakyala abeekuumi abalungi oba abaana b'aboobwe mubakkiriza walmuhsanat min alladhina utu alkitaba min qablikum n'abeekuumi mubaweebwa ekitabo kati mubaweebwa ekitabo be baani kubalala baafa ayogera ku baliwo era nam ibn hazim mu almilal ekitabo kinene nnyo kyogera ku madiini n'enzikiriza naki milal wa nihal yagaa nti abayudaaya n'abakristaayo baleero si bakristaayo kubanga mu bukristaayo bayinamu kimu ekituufu kye bakkiriza ekyokuwasa omukyalo omu bali abayudaaya babiri kyokka kye bakkiriza muki mu diini yaabwe naye ebisigadde byonna bakola ki babigaana kati abamanyi abamu nga mu basahaba mulimu ibn umar bin bukhari ye n'agamba nti shiriki kyesinga obubi okusinga okugamba nti yesu katonda we oba mwana wa katonda abo ne bagamba nti abo tetujja bawasa abamanyi abasinga obungi bo ne bakita ne bagamba nti abantu abo tukolagana nabo nga bwe tukolagana ne ba ahlul kitab era tukkirizibwa kino na kino ku bo naye ebisigadde bino ne tutakola ki n'ebyabakkiriza mulimu okubawasa naddala nga babadde beeyita bakristaayo oba beeyita bayudaaya ekigambo ekyo kyamaanyi nnyo Qur'ani yakita ate ndowooza emigaso egikirimu gyegisinga kubanga 7 oba 8 basiramuka ng'omuwasizza ekyokubiri bankoze daawa mulimu kukola daawa eyo njogedde kwe kusiramuka buli lwe tubawasaamu obulabe bwabwe bukola ki bukendeera tuba tufuuse bakoddomi baabwe ekyokusatu naye omusiraamu yakola ki yasinga abasiraamu bebakola ki bebasingako obulungi seeka tujja kusembyayo noono olw'obudde ebibuuzo byo tulina bingi naye obudde waleka tebugenda tukkiriza kumalayo gundi onaagamba nti salaamu aleikum sheikh abafudde basisinkana eyo mu nsi y'abafu ne boogera ne banyumyamu nze omuyizi wo Rayani nkumbi abafu basisinkana ne banyumyamu keeyo ne bamanyagana avahir ekyeyolese basisinkana era oli bwafa nga seeka muzaata bwe yagenze nam omulala bwajja nga wamujjana oba seeka muzaata bw'aba mathala wamujjana bamubuuza gundi ali kuki Kasimu kyoyo yafa dda sijjaga Kasimu kyeyiki gundi Kasimu Masaka ti oyo yafa dda tetumulabanga ne baga nti ne basaalirwa ne baga nti oyo alabika bamutwala muki mu muliro talaaqi al arwah naam okulamula nti gisinkana tegisinkana kansuubire nti insha allah tujja kuddamu tulabe mu wiiki ejja
ensonga eyo twongere ogigaziya kuba mmanyi ibnu qayyim mu kitabo arruhu yakyogerako ne ibnu rajab yakyogerako ne qurtubi atadhikira fi ahwali lmauta naye yakola ki n'ebitabo bya hadithi inshallah tujja kigaziya wiiki ejja inshallah mu dakiika nga 2 nzita akakiweereza emirundi ng'esatu okyogeddeko agambye sheekh obusiraamu omukazi ayina okwewundi agambye sheekh obusiraamu omukazi ayina kwewundira bbaawe agamba kikkirizibwa okuwumula ennyindo buli omu gy'alaba ennyindo buli omu aba agiraba nti nungi yagitaddeko pini tajja kusobola gibikka wala yubdina zinatahunna aya ya surati nur illa ma dhahara minha ekiba kyeyolese nga tosobola kibikka kyakirage okwewunda kwabwe katonda yagaa ati baleme kulaga okujjako okutasoboka omwabamu ne bateekamu feesi abafe ebikibwa awo n'owanvu abamu ne bateekamu engoye abamu ne bateekamu buli omukazi kyatasobola okubikka feesi kyatteeka si kyatteeka kiwanvu nikaabu naye nga bwoba otaddeko nikaabu era oba wewundiddaani bw'oba totaddeko nikaabu okusinziira ku orofu eriwo kati n'amanyavu g'abamanyi abamu feesi teri wajibu kukola ki kubikka wahuwa qawlu lalbani abamu bagakyatteeka sitteeka kugibikka feesi y'omukazi kati ebe eyiseemu ennyindo tekirina tabu tukweyanziza nnyo se bannange ebibuuzo tulina bingi naye olw'obufunda bw'ebiseera inshallah wiiki ejja tujja kwongereza tujja kutandika ku bibuuzo byammwe sheekhe akataleke kange katalekeka abasiraamu kugula bitabo byaffe biri ku mahmud bin abdillah opposite ne paaka empya edduuka 75 wansi awo wennyini ku luguudo bitabo birungi ne sheekhe omuleera nkubidde nga yeebaza omu ku basheekhe n'abakulu naga nti nakisomye ekitabo kya talaka la ilaha illallah katonda agira akutukuumira edduwa nakimpeereza sheekhe mukulu khirij alhamdulillah neebaza n'abalala abasomye ku kitabo kyaffe bwati omusiraamu bw'asaalira omufu kirimu ebyokuyiga bingi n'ebirala tugenda bifulumya byonna bibeere nga birimu available mu kifo ekyo inshallah ne ku paalo radio nayo gyebiri omuntu awamwanguyira wabifuna tukuyanza nnyo sheekh barakallahu fik saba allah subhanahu wataala akutukuumire osobole okubeera nti tukufunamu emigaso egyo gyolina tubeere nga tuganyulwa n'erimu eyo ne tukwebaza gwe tutambudde naye mu programu yaffe eno webali kuwaayo biseera webali kusoosowaza tv temwerabira salaamu charite obusiraamu bwetaavu obusiraamu bwetaaga kukulaakulana enamba ya salaamu charite buli musiraamu kyensuubira nti ogirina obeere nga oteekayo ekyo kyogenda okusiŋŋaana mu maaso ga allah subhanahu wataala bwetyo bwetutambudde tetugenda kusukka wano tubaagaliza omusana omulungi saba allah subhanahu wataala abawe obulamu obulungi sheekh tuyogedde ku kigambo kya covid basiraamu covid kyensaba baimamu b'emizikiti balimitinga ennamba eyingira mu mizikiti ekyo kimu bongere okuteekawo sabbuuni buli ayingira anaabe kuba babivaako ekyokusatu kyensaba baimaamu n'ab'emizikiti abantu bonna bayingire nga balina masiki atalina masiki tebamukkiriza kukola ki kuyingira bateekewo ebbanga social distance bwetyo bwetutambudde sawa allah subhanahu wataala tusinkanye wiiki ejja sawa 5 wano ku Salaamu TV mu programu yaffe eno buuza oyige nga tutambula ne mukadde waffe Sheikh Kasimu Kiyingi angambye nti ebitabo bye byamaze okukakasibwa sheekh omu ku bamasheekhe abakulu yeewuunyiza olwa ebigambo ebyo ebirungi n'ensengeka yaabyo kati bwaba sheekhe yakyewuunyiza ate kati gwatali sheekhe kiba kitegeeza nti gwate oteekeddwa okulaba nti ekitabo ekyo temusajja mukulu osobola okubeera nti oganyulwa mu bigambo ebyo subhanaka allahumma bihamdik
nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu Wa ilayk. natubu ilayk. Assalamu alaikum wa Wa rahmatullahi rahmatullahi wa wa barakatuh. Allah